Otio botele filanga tuwele kide kontani kwa nyinga baga bantibana fe baba itaba Paul Bros Pictures oba Paul Brothers Pictures bano bole kide kutu sako yuri kide utandika mbutongoli kusawa yenyini wabaranga mkaseda kutegeza bulio muu wali kari la modelo liyo wanawo gendo karabila alimu duka alimu chivanda jateko yuri kide banange chiafayo chenyini Paul Brothers Pictures bweba tinibaji batu seke tandika obutandisi mbutongoli tutandikide wenyini kia kulia jaja ansimbe afili mba Tiaba Charles, one of the directors kati abacha singa mu Uganda, ninga bakuletede Alex Kakoza. Bana mukubaza nyera na tera. Number 1. Achitoyi Fiona. Mwana watu agenda toberera mukatandi so butan. Tandikide ko na temu mbera bwete chibugo chirengere tawuni mbera abantu batambula bake dokole jawe. Ninga batuga matiye Kaise Sweet June. Sweet June. Yeah. Ekole kedo tandika mbutongole. Tutandi kidake bali na mfuka alia banange na mfuka alia mwali wali wake doka juza sitaji dobo yeti hake ila kaji ngida kuwa chama savu ni batu kama tinsubu garoni mani agenda kuwa takabu zemu tukatandi sebo tandisi lodi hake ila kaji ngida bintu biya kuruanyi sambera Lubega Idris aja kubira ha moroka neyitawu kadimu kajuza banja baka ilo kajuza kumachia Nentala mule zino kweziri, Irene Mugabe. Ayaya, nasoka nalengera kumurasa wazo. Ha, balenga za akavyo kamala. Ha, wabudaba nangi. Nakajuli zange eno deiri. Eno wanyuma. Hehehe. Zamu comfort. Zamu comfort butede funga mwalinyo. Nyinga tuleke dekata andika butandisi. Kaniyama kutekubo gendo kuwa likido kuwa mutule iningisize. Icha vwari ngeda. Tiaba chalisi ya mwandisi. Let me fix it. Bani leka mkuterezi. Manange indeka. In my high school days. Zenga chasoma Nenu narika furumu biyo ngaze si Siguro na binyua Nina chenja gala gotura wali tulabi Hati mkazo kwa tuwe binyua biyesibi Omu kubake ilo kajoza Banange Agoto fayo nzile kankuteleze Wekakan Uraba Weyasomera Munga binu kafuru Yoka banange Ulusajaru labi kaburu njiru no Banange Ululenzi Eee, olabi Fetu wali wakugu Ok now, we're going to move it nice and slow Kakati ugenda Sense, okay? Kuku, igorora buza, ugorora buza, mpora mpora ye Ujitegeda Slow But Nice and slow Olaba kakati bota andi soko ulira anti ebisambi bilebeda You feel? Obi ulira Panange ye Ndoza katine boto situka Chijibade chesibie chinyua Haha Eee Kari panange ulira Omtestes producer, atayira omtestes ye Tiaba Charles Mwana mwano gendo kujina kutisebu Ange chintu chitambu na buru unji dara Hilo kakananga yu yungro ne training ye Nemo nafe Omu kubakedo muyambako Kwekwole kile rude bali Tuwada kumu maka Bwewa tinga wafana gana Tukatandi sembutongo le njaka la wete gilize Alex Kakoza yaba kule mbedem Oyo super sita Nabu naba zenabu Achitu yifiona Akuru gende cinema mfuafua Abazibara bebina Uganda bisinga dalo kunyuma Nadalanga director tiaba ya kakutemu Omanja chiti ride Chinodi habira wan Wabaranga kede kuraba kutivi na ye Kulike bigenda maso mugwanga Riyabe karaka asa waliwe mbele yenjabulu Bantu bakute bipandi Puwa yusi Vaganti apana Wazange riya kutekubo kule kedo kutuka muka sera kenjini Eh, obambuze Nendo oza we wan Abeno Webude Kanusaja tu Kwe kusitu kukuli dhani yako mkona Wajanga wadu mwana mwana kutekubo kujia Manangi Eee Akati gwe waye gwe Awu yingida Halina kubi yetaga Ilani bagenda bajita wu mpaka ruda Wabada mwana febwade bali Kwe kutandi kumuli ingiza Lingida Ah, mpaka inu Otegede Mpaka inu Katwe yongereyo Iliya wakiri ukula ngibaya manonyane emirimu Uliya kira katu ukuda kibali mutawuni Muruka zone kiri ukubanti ziyitabu About the time we got stuck in the traffic jam Mwanyangi jamu ya atukute But it was the worst Niyo nabadi The problem we are still having in this city Mwebusibu wetu chani They keep telling us they are working on it But everywhere they keep promising Mwanyangi bulichimu Maybe they will one day Batu subizo sanga bija kujitamu Tunolida The
this going to be your workplace? Wano wogenda ngokolera. Ha. Kama katonda. See that man over there? Omushajjo yo mulaba. This one? Otegezo. That's the owner of the investment group. Oye nanyini wan this company. Nanyini company. Oh. Eh. Si katono nerabi. Excuse me. Sonyi wa. Speak this call. Inesimu irabi kankuru. Hello? Aha. What? Hey, chichi. Jesus. Mama, Yesu. What is it, sir? Chichate. These irresponsible people. Abantu abataina buvunanyizibwa. Can you imagine have to travel to Kigali? Okimanyi ngenda kati Rwanda mu lukiiko. Beginning in the next door. Chokolo chikola sawa bire zijja maso. Someone sat on my invitation. Sebo muntu yatulire baruwe mpita. Now. Kati mbo ngenda kati. Niya bantu nabo bazibu. Now which travel means can I use? Kati ntambuze ntambu da chegenda ma. I have a friend of mine who works for a travel agency. Nina mukwano gwanga akolera mbitongole bikola ku. Kukwango yaba ina je baraga mu bwangu. Wantambula. Icho gamba shabolo kuntusha ayo. Waliwo lichiko mbuluri Kigali. Musawa bili okuva kati. Ovoti ya Uganda otuke Kigali. Yes, Frank. Owaye Frank. How can someone catch up a meeting in Rwanda? Omuntu atusha atya mu lichiko e Rwanda. It is in the next 1.5 hours. Ishigaze shawe mu kitundu. Okay. Oluchiko lutuli. Okay. Okay. That Air Rwanda can reach you then. Sebo Air Rwanda mbwe kutusha mu dakika 3. Oh, I think I should be on board right now. Mama nyabo kati njiwala mpireu. Like I told you. Ngabwe gana. Company has never failed in any of its existence. Eno company teremere rwanga ko mu buli mbeera. Years of its existence. Emyaka gye mazenge ekole badde etuukiriza. I don't think this should be the first time. Siroza tugwandi bo gushoka na dalanga gwoje kutemu. And ekirala. Basing on your recommendations, I don't think that there should be a day that I should look silly. Okusizira kuba kusembye. Sagala ndabikenga nze musiru. Picking on a wrong person for the job. Kubanga bajjaga mati nalonda mu chama kumulimu. You trust in me. Sebo towe dalikirira. Bonna bwesige ba mumpadde. Ngenda kutuukiriza. I should get out of here. Ndoza kamfe wan. Kuba ngenda Kigali mu lukiiko. Banga mbe dakika 3 eya Rwanda nja kuba ntuse. Ye katonda watu katuno ba muwadde omulimu. Ninga baga mati kampani ndibadde ekola okutuukiriza mu buli kimu. Era sibandi akadde kuluza nti osanga yanasoko jiyiwa. Emyaka gye mazenge ekola. Kandi bakola mu byakubeera nti no. Bakola bya bulango na buli kimu n'ebirala. Okulanga n'okulaba nti no bakulaakulanya companies ez'enjawulo. Ninga bamuwadde okulabika nti omu ku bayinza okugiddukanya ku ssaawa eno. Musajja atunga agenda kalira muvubuka muto. Bannange kinaalima atawo kiba kiki. Buli kimu kyakutambula kati oluvannyuma k'essaawa z'okukola ziweddeko. Bw'ati akutte kuba jja agitabo naye nkyava atuukirako ebbali eno. Alina okuba nti annyuka. Abantu nga bali bizi mu tabuni z'ez'enjawulo n'emmotoka nga zoolekera okutwala abagenda. Ssaawa bina babeera bakola babeera bakola n'abannyuka ne bannyuka. Abali kwata musajja kwattu. Yegulege waziranga akutte kuba okubaako gy'abyerekera okudda ebbali yakayise Sweet June. Watu nga alinako gy'yali atuukidde waliwo ekifo ekimu nga kirabika nga ddwaliro okusinziira ku baliyo ennyambala zaabwe era ng'onalabika y'omu ku basawo. Oba ise mwattu nkuyambe ntya? I'm looking for someone. Waliyo omuntu gwe nnoonya? Member of staff or a patient? Mukozi oba mulwadde? A patient. Mulwadde. Okay. Hey. Give me the names. Mpaka umanya. Ha. I don't remember her name. Obuzibu amanya sijukira. Kanao. For someone you don't know. Kugamba ononya gwotamanyi. I found her yesterday night. Anamuzula je kirunga alina obuzibu. Nemuleta wana bamujanjabe. Okay. Hey. Do you still remember how she was looking like? Ojukira bayali afanagana. Because we normally get such cases. Omanye bitu bifuna nya abantu baleta abantu ne babaleta wano bafunye obuzibu makube yo na buli kimu. Niyo jukira yali afaza. Put one purple top. Yeah. Yale yambadde kabula buzinga ka papulo. Papulo. Ne mpale ya black. Kanje ekinge ndabe. Bwala mulese wano gulu deni tujja kulaba. Kakati mwa checking. Rudi alina kombugo yatasiza. Ngali ku street afunye obuzibu. Namuleta mu dwaliro. Owai. Yeah, the hospital. Mudwaliro jendi. Eyavuddeyo. But I didn't find the person I went for. Wabana gwengenzo okunonya simufunye. Webo zebo. So just come and pick me up. Kalijangwa none tewali bozebo kubanga. Junction in Wandegeya. Ndi wana mumasekate Wandegeya. Mumasanganzira. Nero nange nsi tulabye nayo. Kali ona bachi akaba kunonya gwabuliddwa mu dwaliro. Nejja tabi musinga. Nzi ndabye bannange. Nzi sikira. What's the problem? Bozebo kyate nyabo. Nika nukundika. Iye. Maybe I can help. Uwa inandi badde nkuyamba.
yali ba wange nga lwaki ayagala kutwala baana bange aweereza bbaluwa ddeyire agenda bafuula biki ekyo tekisoboka naawe nga lwaki asobola okukikola abaana bo kirabika kutiisa butiisa aba noono omanyi kye bayita omusajja gwe That's what I keep telling myself. Nange kyenasooka okulowooza. But it might be true after all. Naye munange nekituuki. You don't know my husband. Oli omusajja wange tomumanyi. The kind of things he's capable of doing. Oli byasobola okukola toyinza na bifu miyitiriza. Waliwo omukyala seba alina omusajja. Naye mbu ye musajja gw'otayinza kuteebereza nti ekyayinza n'okikola. Wabala n'akikola. Kali baayitamu ne badda ebbali. Nabako byatunulatunulamu mu bimu ku bintu byamabaluwa gazze ngaamuweereza n'okutiisatiisa kwazze ng'akola mbu gy'ali oba zaabadde entunno nsinga zemukuba manyi bangi batandika be batayagala kumaliriza oluusi muntu ayinza okukutiisa mu ngeri gy'atasobola nakukola mu kintu Some people like that. Abamu bwe bali. But we've never been like that. Ni munange stwali. Times wonder. Olusi nebuza. Wange yawachi banange. Imama. Leka munange tonjira tunyira wano. Ompadde katambala. Imne nakulaba eminyira gikuyitamu. Katambala kaako munna muneemala gansonyiwa kuba nze simanyi bwe nyinza kukugamba bitakukwatako mbuulira yentandikirewa abive gye biva kati ntandikirawo okujjukira gye byava kuba bino bimaze ebbanga byafuuka birooto byantiisa oli omusajja byasookera mu bufumbu kati kwawukana mwana yayitiridde kiki yanvunaana kakati ono yamutwala mu kkooti amuvunaana empisa embi yeewozaako nti ye kati lwaki yeewozaako kubanga omuntu okweyisizaako obuya batakyakwetaaga then bwemuwa bwabiraba akisanyukira naga nti aha twawukanyira eddala kati ate lwaki ye oba kiki oba butemu oba kiki oba yina kigendererwa simanyi nfudde bannange kyokka obudde alabika talina mune ensonyiwa okukuliira ebiseera wandibadde kati ndowooza obudde oyagala nakuddaka kuwummula kwebaka amuneeyo manyi tofaayo kuba kati nandibadde ndaba mupiira waliwo eno tiimu ekubukamala eyo manchester era kati etandika mu ddakiika 5 era okuba nti gye nandibadde ndaba kati n'ayitawo asobole okubeera nti ayitawo lwaki abeere ng'agenda njagala weetegereze wali omukyala bana ensi n'ebizibu ggwe bw'oba okyatenda nti eyiye ekukutte buyute oli n'alyoka akuleetera emuyonko obutaaba bwe noosaaga ensi esekula kakati nga tuddako ebbali oluvannyumako ng'ebaayo gwe zireeta owaayi ssebo mukulu ssebo alabika ali wala ononsonyiwamu ssebo olaika toliiwo kiki andi bulungi toli tonnimba nedda ndi bulungi leero amawulire galimu ki wabula waliyo ka konsati k'ekiro ofaayo bwe tugenda babiri
kuyira ono sekuritale storage. Wow. Banaga inane kashimayira akashufo kamera. Atenga no rulenzi. Rududu. Yes, yenda please. I'm forgetting your name. Neda Joyce. Amanyago. Oh yeah. Joyce. Has Hassan come yet? Hassan yazi. I'm not sure, but let me check. Simanyi ne kange nenda bi. Kali webuza mu Hassan yazi na kange nenda bayinza okuba kyali mukabanga. Omayi bake bayunga. Embanga ziba kubi. Ngatole kita kudda bali. Jara seba sabye mwami ya mganti waliyo konsati. Bani ibu mtuwa lako mu konsati. Iyo mchalo murunji wa mubara bafu. Buta mtuwa lako mu konsato ii tuze wate. Ha! Banange. Kadugano kwale kido kudi bali yenu. Iliyenu. Ono bataba kalerwe katanga buwa yisi. Ni waliwo mmodoke ituka. Manafono ya keda genda mudua lilo jiuze nga inagwe ya yamba. Wabaranga ya gado gendo kuna bimbira yewe fwana gana. Is he right? Choka na atamufuna. The doctor checked in the register and confirmed that. Kati asa ni wadi. She left behind as her address. Aganti omusabu ya kebede mo register ya balu wadaba zeko. Ya chikaka santi ya bade woko na ye. But again, she doesn't sell the streets. Or does she? I don't think she does, but this is where I have to start looking for her. Sajja watu agamanti nyina kutandikira wano mbono nyomu wadu uyu. I suppose you shift your feelings to better things than this. Neto andize mu bitegereke okushingo kudda mu byokunonya nawo abakazi kaje abaje tubanonya. Learning yourself to cheap things as one. Uri mushanya atandikoze byara yishinga bino ntio why? I mean, ne nawe is where she's coming from. Naba java. You mean people who live in this kind of development are not humans? Wecho tegeza anti bana babere eno nsoro. Si bantu yinga goli mulala. Ndi sikutegera. But naye no, the person you're looking for. Wononya. Sibitegeera. Simanyi bwono nya muntu ludde eno. Yatandika kumwewuunya. Kati bwamulaga ekifaananyi na e, tunoonye wamma. Muntu wa kabi bw'ati. Yabeera ye wa bofu naye alabika ye wa kabi kati. Bwe bamulaze ekifaananyi munnaffe agambye e, tunoonye. Eno erabika mbuuko. Wabula oluvannyuma nga tuvuddeko ebbali. Kwe kulekera okudda emitala. Musaidi z'ekibuga munna feno gyakolera omulimu yagufuna nga bamugamba nti twetaaga okola okusinziira kuba kusemba ki kye basuubira era ne kye bakulowoozaamu kuba nti butya bosobola okuddukanya kale bw'ate musajja gwattu agezaako okola nga bw'asobola oline vije samida mu video kitanze nakwatiddemu naye nga tugenda maaso bakaita Sweet John ke kagenda maaso ati aba producer and director yafulumiza kando kagitirivu Alex Kakoza ye muzanyi akituyi Fiona wamu n'abalala bangi ddala kati Gregi n'agamba naye apaana nnyina okunoonya omwana muwala ono simanyi buzibu bwe yali afunye naye bambi okusinziira ku mbeera gye yagwamu yeetaaga okunoonya okutegeera embeera z'obulamu bwe obanga ddala ali bulungi kati kirabe kakimulya yandyagadde okulaba nti amunoonya amuzuule n'agezako okubaakubako busimu wabala kyava agitaba okudda ate ebbali mu kaseera kano twadde emitala ludde eno kati mmotoka kyeva etuuka kampani ya furayiwe nze yingira sebo tugende bananga bulira nti okukola emirimu n'egitambula obulungi yandetaze okusooka okumanya omulwadde wege yatwala mu ddwaliro buti embeera ze bwe ziri kwongera okujjukiza munnayuganda yenna nti firimu zaffe kakati ate ziri mu kiraasi ndala firimu z'abannayuganda bannaye gwabadde alowooleza mu biri ebikadde katulina sitayiro mpya gwe sooka okkalire ojja kutya ate kyetugenda okulaba mu eno saidi eno nti yee kakati nga bakwata kkubo genda kwolekera kugambye omulenzi agamba nja kumuzuula nja muzuula mugezako kunoonya noonya bannanga atambudde buli wamu bintu balabeka babyongeremu mpaka nca kati abaali wano ne zireetaka deyideyi onaalabeka ayinza okubaako ekikumi andi bake ekikumi ono waliwo yanga amuzize sebo mwana ninyayo ebadde ki sobola ogirongoosa hakumbe kobula maani kobula boyi bana bakolerawo bakubira ebyokulinda mu nja kusanga wokolera ono atambula n'akatebe ke kiraya nti akusinkana wooli enga toneŋŋaala kati amugamba nsobola ogiŋŋaaza n'asooka n'agikubirawo be bano bakobula nostayiro
ngato yaze yajikubye na dakuyisa ko buyisa zino nga zanguye enda kulya zino kaasaka ange mangu dagala isawo na lugalo just ewano nye cheno. You look to be a singer in this. Olabi katoli weno wabula. How do you know? Otege dot. Well, I'm familiar with it. Gweno to manyi yo. Never seen you around this town. Ate shikula bangako. Mini no weva kami. Yo gamba buli alieno omumanyi. I was born in this school. Nze nazali wawa. I don't eat every day doing my business. Ate wenkoli labo liruna. No, every person. Teri ayinza kunde kubera nti shimumanyi. Yanga labi kamanyi. Yo. No, I don't like it. Omulimo guli guti ogwagala. But you're doing it well. Ato gukola bulungi. I just want to get money out of it and buy myself a new jersey and Adidas because I want to become a professional footballer. Ali yero lya kamanze chenja kala kufuna mwensimbi ezigule emijozi. Kubanga njakala foka musambi wa mupira asinga. Njakala kweka taku Manchester na kulum. Ha? Ulira bwali ne biroto omwano. Mwaino kutebanga lukaku. Kakati kwata. Don't you have a small note? Tolina muntu noto no. Can even you can buy soft drinks, maybe you can get it from there. Tosho bala funa kagazi. That's okay, well. Okole bikanti. Kidi na yita wage na nonje jenji. Ngona leka wano. Ha, wabula baba abana baba gezi gwe. This one or this one? Kano bakan. Sajja watunga aleta kakonyo. Badalo na nyuma runo olwalero kidi dwalo labye ogambye abashinga obamanyi. I didn't say most, I said almost all. Sigambye nti abashinga kumpi bonna si. Okay, does it mean maybe the person yogama noyo wali omulabyeko? Ah, nigundi nawe deka. You want to buy yogamba yagala gura egura like human traffickers nga abatwala abantu. They are ladies there. Abachara bali ye. Say one. Mboko. They sell yoyo. Wana batu nda ichi ntu gwe. Yo. Ebichi? What do you mean by yoyo? Chicho tekeze ichi. Cheno yoyo. Toche manye. No. Aha. Be pay the office one day. Mama nyabo gwano yite yo kusawa yo tunda. Gwe bali batunda chintu chiri gwe no otia no kutia. Kati kid. E na chimanya abantu batunda. Yes. Then the next town. Why? Mm. Town ye dapu. You said your name is? Little Johnny, but people call me LJ. Pose gwani, Little Johnny ne abashinga bampita LJ. Okay. Katibu munda bidako. Ngo kandira muneno kanji kusi. Change. Ati balance. Can you keep it for the Adidas? Amushiga zogula Adidas, so you know kusamba pulo. Eye diva. Ti, eh. Marino kuyuwa ya mafanta, njiwe yo mwana gagulini. Kugamba checho chochi kuteyo lelo. Nachi feeling. Wekwale kero kudi bali. Wabaranga tugenda maso bu telefona. Tenjaga na wetegelezi. Nagambia kanoka sufu. Katuma tuli yao. Ya. Mama nachiganda. Wali watambula jayita ita. Wabano yeno. Iba na inechibuga na chupa chichu sabuli kaseda. Mama nasemba yo chita mkale wanute wali wobi intubi inone. Nzano. Yes. Sima nyindi jinja. Katuna wabi kaina kugwano. Niembe na yechibuga na duke mutabudi. Yechibuga chanyirira nyo. Oba yasemba kira ba myaka ki. Bane ngendo okubula. Ha. Mukama Katonda. Tanzire eno. Nyikati nze ntandikidde wa ye. Ah. Bye bizimbe ebiringango ye. Emunyenye. Binji. Nga atambulira ne shawe ziwelera ko ddala. Mukazi watu. Wabalanga njagala bwetegereze tugenda maso butelevu. Bije shame da mu video kitanze na kutemu. Muziro mushamvu. Ziro mukaga. Ana mwana biri mwenda chenda musanfu. Mwana mwana bana ingali ukatambula akashere akawelera kuddala. Wali wenda giliro janonya ne mukazi watu. Erabiko kunonya mu kibuga. Bakutume masaka kubigere. Oli na atakubonya abonya anti nonye chifo chino. Someone wants to see you. Wali wako itaga si. See anybody right now. Sina gwenda basawe. Sir, it's time for the meeting. Oluchiko. Lutoshi. Can't it wait for later? Tabainza kuninda mwedachi? No, the board has been waiting for the past 10 minutes. Baka kuni ndidachika kumi. Eh! Tuwa food dead. Waku itaga kati. Seku litara mutegezi. Sir, how could that... Kati ngambo wa kuno nyambuchi. Should wait or come back. Ninde oba dencha. He said should wait or come back tomorrow. Ngambia ninde. Auto by the time. Owai, baku itaga eri vamo vya ninda. Katonda watu. Kati oli amuno nyanze mugambe enti. Ha! Bane rodi wako lida wananange wenjaga lokolira wasava.
Katiruchika aluva. Sir. Oh, why? She's dead. Where the bidatoli ya kulinze. Da ufamulichika. Oh, no one. Eh. Oye na yacha ninze. Mbwari wa mulinze wano. Ya munonyeza doku vango na agenda mulichiko. Kale tebelezo luchiko walu vili demu kwe kujarabani ya munonya. Neba na ibosi wa fena ye. Oba kati. We had many seats inside. Eh, before jebili munda jewandi tudi. I came to the hospital, but I couldn't find you. Naja mudwa lilo nisikufuna. You are the guy who saved my life. Eh, hey, go and do antasa. Where did you get this? Wakajewa. Because I don't throw them around. Simaraga bugaba. You left it in the hospital. Wakareka mudwa lilo. Doctor gave it to me. Omusawo na akampa. Kakati ukumuzu ulo kutegera anti yani. Yenda gililo butiabo ya jifuna. Aganti omusawo ya akampa. Kubanga walio kalese mudwa lilo. Anabika ya puru kayo mangurusi baba tebaina na zisasula duwa lido na ganti owai. Aha. Sina za aluna kurumua te mareyo wiki. Bana anjoze sa masuka gaba ruwade. You welcome. Bane uwe ila wanuntie kwa anjiriza ingida. Ha. Kakati omuntu gwe ya tasa na banange. And? Waka. Yeah, this is where I stay. Ila wembe ila dada. Eh, mukama katonda. Fencinga ya tuwele abida. Fetuliru dawaburi jolaba yo. He he. You own it? Gwe na nyini wo. He? My cup and red seat for me. Mbakama banga bebampange siri zao. Ha. Do all workers think this kind of... Yogamba buli mukozi weba mukola. Well, it depends. Jisi nzira. On your position in the company. He, kwe gama kudara lioliko. Hmm. Which means you're a big guy in a company. Ege zoli mwenene mkampani. Well, I'm a project manager. Mbuye projects manager. Manager. Is the loo? Manager wa projects. Come and I show you. Ezudu kanyizi wa mu company. Kakati. Kwe kujita uba mu. Ebi yigo bili yenu. Bana ange. Ninganga ingira mchisenge. Ebi yigo. Oja kuwetera. Oja bidava. Natu food. Paradise kunsi. Iii. Kale nali manyi ngenda kufaba nenga sirabye kubula banange labe eno. Ha. Iyo nogo yali anonyeri mukataka zoni. Mbona Elia. Ha. Kali wajja entebe ziri wano oyinza nokutyo jitula munolozo bakireka ya president. Yene mviri zange. Mviri ya siba za miguwa jine jiwa mvi ila dala. Wabado mkulu alimukulaba TV. Kuliko film. Tokani yetegerezo mwana watu. Ii, kawala katonotono. Bonobo sirenda looking. Still knowing about you. Njagala nkumanye. What are you interested in knowing about me? Banango, ontegele coach. Choka nyabu. Maybe your name first. Hili nyokso. You call me anything you want. Ampita choo yagala. Ile kanawe. Okay, call me John. Kale mpita Johnny. As in the month. Johnny ngoo mwezi. Uguwa mkaga? Come on. Because now we... Like should I think that Kulgamba. When it comes to the month of July... Bovamu June. You call yourself July? No, to come July inga we itogwa. It's June. Net danze June. You think she's happy where she is? Hmm. Huh? It is me for a second. Soko. So nyo umu katono. Better wake up and think. Mbuye June. Bobozi za Muluganda beda guwa mkaga. Kwa hivyo utuka mguwa musamvu, ngofuka guwa musamvu, story chotambula na ambelo, bachinti, aha, linya Johnny. Where were you? Naleta kukunywa. If you're thinking about blaming it on me. Bali mkulaba, ni inga alaba wano. You like the place? Wamukubie. Of course. Weyagade watisi, alikano kuleka banange, wanumpuli ranjaga na So, kakati. What do you do? Ukula midimochi. Doing? Like what? Otegezaji. Maybe like work. Ngambe midimu. I don't do anything serious. Asina chama nchiri yao. Really? Eo kakasa. How do you survive? Kali govera uti yanga to ina chokula chama nchi. I live with my sister. Bela mwanyi naze. Manya mganda wangi. What about you? Ate gwesibu. Ii? Me? Nze. You already know about me. Nze na kugambi debi yangi. I mean. Ngamba. Do you have a woman? Olinomu chara. Why if you mean? That's what I was trying to say. Wabufumbo chemba izako kugamba. Well. I used to have someone. Waliwe yali inga bele ya belao. And kids? Mm-hmm. Abataban. A girl. Nineyomu wala. Where are they now? Kalibari u. She opted to remain a daddy's girl. So she stayed with her daddy in Barara.
And she lives with a kid. Kakati agamba nti omukyala yasalawo abeere mwana wa kitaawe. Era bw'atyo yakwata kuba agende wa kitaawe embalala n'omwana wange n'agenda naye. Bino nja bitandika obyagala bw'ogenda mu bagagga bye balaba by'olaba. Bw'osuula osudde. Kale bannange ze sibirabangako beekuba bati bulijjo. WWE Hall of Famers 23 years ago today. Ngalaba leso lingi ugambye gyabadde. Kati omanyi okubeera wakabi weetema sipeeya wekkanga tebannakugamba. Maama nnyaba amulinnyeewaawo. Kati dde emizannyo gino tebalina budde bugira bayiwaawo. Tagira bannebeera ennyanya ajjamu kutula ensigo oyo kidini ajja jjabya. Nzajja atunga asooka addako ebbali. Era mu kaseera kano ng'agenda maaso nakubaako byakola. Omukyala mbu yateekayo ewaabwe n'agenda embalala mwana wa kitaawe nnyo ayagala nnyo taata naye agenda n'omwana w'ono n'asigala wano musajja wattu. Era kaakati akola mirimu gya kampani ey'obulango. Wabula oluvannyuma lw'ebbanga eddene omuzannyo gw'otamanyi era nnyo okulaba ate gubadde mu tteke bba wano samba wali ebimu kanze kanze na Jack Botulo tivi n'esigala nga yeemulaba. Kati olwo yagaanaye kaakati omwana abandi ono yamugambye talina byakola biri serious okuggyako okubeera ne muganda we. Kati bw'amulaba nga yeebaseemu wano wallahi n'alengera obubalagavu obw'omuliko alali kale bambi agiramuggyako bino. Tivi ebadde eraba kati nga sijja mugolokosa wabula mujje wano mutwa naye yabadde akimaze. Wabadde yeebase abadde akimaze nga toyongerako kibadde kyemala waali wabadde wagonda nnyo era nga atuuse kyokka ate olyaga nti awo tebasulawo. Kati bukya olunaku olwaddirira ebbali mu kaseera ono jjukira akeera nnyo okubeera nti akajjuza alwanyisa amasavu sukaali bikikafankunaayo ebirwadde lwadde by'abanafu ebyo ye tayagala biwuliza era akeera nnyo okulaba nti bw'akajjuza ate n'agenda ku mulimu gy'akolera. Atuuka naaga naye wabula ate bino bijja kunnyumira kubanga ekiri nti waliwo abadde ayitiridde okubeera yekka mu nnyumba okumala ebbanga. Mukyala baayawukana yateekayo yagenda mbu alinaga nti kati ku makya kuno yakeera n'essanyu kubanga buli gy'ateekateeka breakfast owuwe yekka wabula atandise okuggyayo ebintu bipeya peya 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 biri giraasi biri suwaani kyekyo asiimulako tekubako olutaka omwana abandi n'agandi banene njagala kukolaki firiji ennaanaasi mweziri kugambye meroni bikika franku nayo obuliri mazongoto. Hey, wake up. Goroko kanyabo mala okuggulawo wanafune kasikasana. Hey. Obudde bukedde mukwano. Breakfast is ready. Waye ekyenkya nga kiyidde wali ogwokera obulira ekyenkya ng'ewaabwe baakigattangawo obugasi akirya kidooni mukaaga oba ogasa ekyenkya n'ekyemisana kati ate onoamukeera ku bbiri mbu breakfast byebiki ebyo. Breakfast is ready. Waye kyankya simanyi ali serious nga ndi mbuliri n'agolokoka. Breakfast in bed. Bane mu buliri kwata gwe. Your father never made it to your mother? Kitaawo teyabikoleranga. Maama wo teyabimukoleranga. The bedroom. Nze nayingiranga kolooza mu kisenge kyabwe. Saabimanya saamulaba. You slept well? Wasse bulungi bannange nnyo. Sure. Kakasa. Nasse. It was one best night I'd never had since. Bane seba kangako ngalu wajjo. You kidding me? Osaga. Don't sagisa. Bana ye wanu laba yo. Should I ask you something? Naye nkubuuze. Yeah. Why not? Kiki lwaki? Buuza. I last remembered about anything while I was still in the sofa. Zijukira kubeera mu ntebe wano nazzeewo ntya. I took you to bed. Nze nakuleese. But you didn't sleep in your bed. Wate n'otasula mu buliri bwo. Love me? Wanted day? Listen. Yabo. I have an urgent proposal to present to my masters today. Omanyi naye bye nabadde nnyina okukeera okuwa bakama bange ku makya. I took some in the sofa. Kali nasuze mbikola. N'oteebaka nti nasuzeko mu ntebe awo. Busy. Well, it is a nice city company.
kirabika obera busy biki byokola business a company ya ICT ha linda wali wankubira negwe shigalanga we Giovanni byokulya je we Giovanni era wabala banange byo biwereze kuba mbutufu kunkeza mu bino nzo ontanudde kakati ngali nokeja kuma changa bochali bananga sobolo genda ku milimo ja dukanyiza eja company wabula narabiko kubira anti no kati abantu onyereza ono kumba asibiemu obubwi ayagala deyo. I'm leaving for work, but ngenda kola naye. I have a proposition for you. Mbadde njagala kuwa plan. Do to stay here until I come back in the evening. Mbadde njagala nkusange wo lweggulo. But my sister doesn't know where I am. Gana ngetama nyijendi. Ireka nawe. Deal. Okiriza. You can check in the fridge for everything. Food, drinks, everything. Ebyo kulya mu fridge buli kimu. Kunywa. The phone to call me. If I don't feel like you want to talk to me. Pozibo ulirango yagala ukogeramo nange. Kadi yoku nkubirirako. Should I call my sister and let her know where I am? Chogane mgana ge mubulire wendi. I don't think it's a good idea. Techija kunyume echo. You know, auntie obimanyi. Sometimes there is a need for privacy. Urushi wabaida wo muntu nga wetaga kuba anti nno. I suggest let her wait until you go back in the evening. Abantu sibamanya nnyo gwirinda ko mpaka nga akomye wo lweggulo. Nice day. Siba bulungi. Ha. Wabada banange. Teri mukazi awe kina inza butachagala. Ulira diru ngeyo. Era banange bwagama ati banange tobuliane gundi ono wo mukatanga tomganti na deno muleke sita aka kunsumbu wabajja bawunyera sagala bampunyerere ko kachaze ku mulimo kola kugambye project manager ngayire kida genda kakala bya milimo kakati juni ni banange ha wabana banange nenda bikanafa ino lino kubanga ndi muguru omanyibaga asiba nakubeki nanti nasuze muguru we mukono kakati mukazi watwaga nebuno obula musibu abulijjo buno obula musibu abulijjo nyinza anti okubeeranga daladala labayo kino ekifo kiri ku nsi kweri daladala bwetubanga situli muguru tuyinza kubanga tuli ludda wa ku nsi kuno labayo bwe banaabira amazzi gafulumira wambu tuli obungi obwo bannange nakanwaji wabwe ensi ng'ebadde ntunuulira bulala wabula yangambye ansangewo olweggulo bamusaba ekisabe naye abasinga tayinza kirinda kisaba era wano abeera akoze pulogulaamu n'atandika okwoza obupale n'abwanika okumpimpi omuntu wayingirira bwabulengerera nti wano waliwo kati omuntu bannange ebiyigo bye bino alla bw'otuula wano ekibaafu ne bw'okigwamu n'onaaba anange ekiyigo kati kabuyonjo nayo giri awo okolera bikoozi kweggamba wano wewa bikoozi wabula bannange buli kimu mu nnyumba kunaaba awo okusenya we walira bebaafu lyato ddamba buddawa manyi birimu okusumbuwa maama nnyabo si ate gayiikira waggulu kali birimu n'okugabalansinga mulimu agabaga buguma n'agokyane gavu eno gavu eno ye bannange kino nga kikuuno baga kendeza wano akati ng'anaaba ye muwala munene bulungi 12 sajja bagifiirako eyo saizi agamba oyo takulemesa ne ku bodo omuyisaawo omukweka wano ku lubirizi ne mugenda bagayisaawo maama njine ajja yeyugukululanga namunso baga kale simu ng'evuga atani ono hello wanji Greg is not around, he went to work. Greg yagenze kola. I'm his friend. Nedda ndi mukwano gwe.
Maybe you called back when he comes home in the evening. Adamo no mukubira akawungezi nga akomyewo. May I know your name in case me want to know who called? Yani bwe namubulira kubye igwani. Hello? Alo? I'll just call back in the evening as you said. Kone nja kuba mukawungezi langa bugambi. Kumba te yabadaji kubira dala yenyine. Nga yagana ku testing ani ali ye wako bajali. Yes! Iru ya fitiru wa. Ise mchecho nategede. We are bringing about a new dimension. Uchimanyi tugenda jitu sa mumbele mpyakati. And the business community is going to benefit a lot. Bantu bagenda ganyurwa nyo mchiru. This magazine. Now. Akati. Let's continue with our business plan. Tuino gena maso. By the way. Nente kateka ya business. Let's take on the job of photography. Yika akati. Working on it, sir. Okay, but. Ogwa photography. Because we don't have enough of it. Tiendiko. Owa yobude sina kubanga. Botu inabutono daraka. Akati tuchanguye. Checho. Ha, aya nebino bijja kuntambulira. Nze nafunye mboko y'omuwala kyokka ate mbu buli kimu. Kati omuwala wano bali waliwo kasente. Waliwo bagulini. Waliwo nakana akabinzaali. Ngule coach. Erudda. Eriya jayita ayita. Kugambye ekifo. Kyabali nawo. Yimirizo yobanange simanyi siyeye. Yeye. Munange cutie, you don't belong in this place. Wetoli we munyonyo chichi choyagala yo. Don't tell me that you swim in deep waters nowadays. Simanyi chogama nti ugire eno. Swim in the deep waters. Mbali mu mazi manene. French. Deep waters kati jali. Gwe. By the way. Chokole. It's the big deal. Che chikuru ichiriwa. Housewife. Is this a man's shirt? Simanyi sati ya musajja joyamba de wafumbirwa. Bichi byovogula mama nyabo kibumba. You don't get tired of it? Biloto bikowa. Can I take you to my new home? Nkutwaleke wange wapya yangu olabe yogwe. Muri aho mwegiragira wa matura. Ii na mwampade munampeza ababiri. Dekagwe. Bade tulaga wamu. Wabodanga chigwamu. Ii banange oliamga ndi katukwatandika kuugira mu mazama nene. Oli mu basajja bakabiba beyo bajja munyonyo. Ha wabala bana kati munne oba yabadaze kukulani na yeno ha amugudde ko tachikiriza i ne banange nsinga mbi kale banange mukama simu enkanya laba yo chaka banange this girl is luck uno mwala wa mkisa. Are you telling me that you found Mr. Right? Bwa muzura probably chirabika. Has he asked you to marry him? Ya kusabye, wabufumbo. Ali. What happens even at first sight? Shida. Obimanya basajja. Ukula bida una kuagalida wibi tuwa bida bala badda. Wow. Ayayaya. Ya we have a running stomach. You don't used to eat. Wegende leze biyole ya biyakabi bidja kudu kanyata wa manjida kulia biya beyi wibi tuyo. I've been seeing Martha for some time. How is she? I don't know. Hope she's fine with her girls. Ye kakati aliatia munaf. Martha. Mbarabi kalibulunji na haba wali. Kamu kubi uruwali. Mutuwamanyi la kulia isi kulimu. I have an appointment with my sugar daddy. Linda konji na appointment nechi sajachi angi. Wabalaba nangi. I'll pay you a visit one day. Nja kudira kuchari le tofu ayu. Style up girl. Wabala nawe yiyo fune kumusajyo wakabi. Vambi sugar daddy. Kwe kumutegeza. Nyimbu ayi yiyo kulaba antiafuna yoku musajya. Owadala. My feelings tell me, don't even make a step back there. Ninaye chingamba. You see, I don't want you to leave me. My sagar on the cable. Just leaving. Atengu lese. Just want to go back and pick my shoes. Jagada kono na. Clothes. And my other belongings. Bintu biange. But do you think that we can stay in the two of us as long as we want? Even when you're not dressed? Niyo chimanyi nebo bato yamba denze sinabu zebo wanutubeira u. Before you go. Ninga. Do something. Tona agenda. Jagada mbeko chengu bolida. So kujewan. Abuli rasayagada mula banga vwao. There is something I learned from a friend of mine. Walochi naigida kumukwano gwangi. He was an old man. Yali musajja mukuru. He told me he got an appointment for a job somewhere. Yangamba yali afunya appointment. To go there first and sign the agreement. Eyo mulimu nenga ino genda signing genda gano. To do that job. Okugenda yo. Ogukora. He had to border train. Yali no kulinya train. He sat at the station and waited for hours. Kati yalinda ku train station. Then had the train hooting from a distance. Esawa kwe kujibulira nga ekube ngombe. Oh. Ha. I don't say goodbye to his grandmother. Laba wajukirira tasibudde jajja. Oh. He decided to do it for the first time. Nagamba kadukeyo mangu amusibule jajja denga tena bakusimbula. He came back. Agenda okuna. He had left.
tukayola ng'emulese. So he had to wait for another 3 days. Kati ngate ino kudamu naku satu ukuli inde ate mpaka. So this time he did each and everything. Bambi kuruno bulichimo ya chikola. Said goodbye to his grandma. Yaji anamu sibula. Buli mtu ya nane chibakiria. But do you know what happened? Na yoma njiwa yari nyatulene chadirira. How was in there? Sari ye rase chimanyi. He did not sign the agreement. Enda gano teyajisanga jiku saini ingaku. Because it would be signed within 24 hours. Mbude walibu mjiseko. Players thought maybe he didn't like the job. Kumanga nabakuru baro zona. Labi komolimu tagu agara. Did he manage to get some other? Yafuna yomolimu ya warada. Yanaku. May he so rest in peace. Muka mamu muze mirembe. Chogamba yafa. Before getting another job. Mune yafata funye mulimu mulala. Bambi. I was of the view that why don't you stay for another night? Kwe gamba ruwachi na mune ito jirango. Sikila kwa toja kadangu misinge ngo msajie ya subu wa mulimu uruwa tuleini. Sigala. Mbwechi ya chigira kumukuwano gwi. Chanso jikoze seza anga wonge ichari watojiri inda anga kujita. Kale kanjira ambao. Yine jienda gaa. Mama nyabu. Zenerekera katino twadaka bali mukanyogoga zoni kanyogoga zoni banange twadda wakati chichi kino kyenda ne banange bana abana ene bali eliyo bamusamba nsimbi eliyaba kubogwe nsimbi na ye bayina mukama wawe kino takirabanga kwate olwa lero Bona bagudde libaganga yidde. Sajja bivuga. Nobuliranga wenna wenna chikala kase nobulwako ne wo mulira. Muli mukwenda kunkoba nti baba kalaka ise. Okay. Ha labono. Yebashe mu style ye yajizimba. Bila bika. Enso kembi naje bunaza bubina golokoka. Yoba zine shaba za kwebaka. What time is this, you prostitutes? Mwema maraya mwema nobodeji. Banang. Ngo tujuki zeri miri moja fe. Cut short that lifting and do something about yourselves. Wate mba kubi mwetereza aku. Wash your clothes or maybe clean up your panties in time other than putting them on when they're wet and become smell to the clients. Mubarongo seku ngoye sicho genda kutuka mba kila ya nsinga zichi atubizibi unyirida baka asitoma. No wonder you're not bringing in enough money, you ugly idiots. Je muvate mundu echele na senti be maraya bino. Hey, big mama. Hey, bigi mama. Ii? Bano mbute mamu kore la senti. It's not raining outside. What? Nkuba. Come on. Teddy, yo ate muumunda batobie chichi. Batobie chi. Nade bali. What's up, big mama? Bigi mama. What's going on? Obadechi. A situation that is unfolding every day. Mbede ya abo lirunako. Yagada kundi yao. Kidding me? What situation doesn't fear big man? Gwembe na cheta kutia. June was making a lot of money for me. June yali yako lila sente. Since she want. Na yoku vale ya. Wait a minute. Lindako. Are you telling me you have no hand in her new development? Chogamba jale wapatwe guwa bipanga. Yebidi wa. I don't even know where she was. Sima njina jiyaraga. June is into things. Ugambi ya ruka. Yeah? She lives in a palace. Bananga ali mu rubiri. Is that palace? Oruawa na we vayo a. Oruawa. Rubiri. I went through the leaders and found out that they weren't as bad as you feared. Wait. Munange nagenze mbakama bafende bategeeza. Taken away. Ebintu sibi binga bwotya. Chogamba bana te baba antwaleko. That I'm not taking them in a good school. Omusajja yangamba bana sibalabirira. Te basoma bulungi. That can do that based on that information. Anti okusira ku mawulire ge yali akugamba ebite bikola. Because if they did, they wouldn't be driving expensive cars, claiming huge salaries. Where the children in slums and countryside are starving. Kakato no bamulete dama wulire. Not even when they Wonsonga ye ne bawe wamu na abana can afford to put up good schools, and they let the children study other trades. Wulira bambi. Those letters were written by the lawyers. Yeah. Eze baruwa zakolebwa ba lawyers. If they didn't know what they were doing. Chogama bali, tebamanyiche bakola. Actually, that's how they do their work. Bali bamanyi nebwe batwe bakola. They don't take up responsibility in cases they involve themselves into. Olusi tebatwala buvunanyizibwa mbisango gye balimu. Right, what their clients instruct them right. Bo bakolera ekyo bakama baabwe kye baba balagidde okubakolera. Bo bannamateeka kyobalagira bo kye bakolera. Tebafa ku kiki kye balina kukola. Gwereka nkola gwe olaba.
You see this letter? Gorabe ne baruwa. You see this one? Neno. We are instructed. Twalagiddwa. Yeah. Chigama nti twalagiddwa. But you are not one of them. Nesigwo mukubbo. Who? Ani. I mean the lawyer. Ngamba ba lawyers. No. Ah. Hey. Tolid muna mateka. How did you get to know things over? Kakati bino bimanyo otya. I mean the legal matters. Insonga za abanna mateka. I studied a bit of law. Nasoma ku mateka. Tolid muti be lawyer. And you refuse? Na ino kuba lawyer kitanga byali ayagala. Studied the legal basics. No gana. Fitted to my profession. Ah, nabisoma ko kusanyusa muze yulu vanyuma nemva yo nenzira mu byenjagala. But lawyers get a lot of money. Ninga bafuna sente. Yeah, a lot, but nyingi naye. Like what they do. Nze bibakola sibi nyemera. Eh, mama akatogo kange kasiride bannange ngan ye ngando kopya nyo. Ah. Akati all in all, I was of the view that why don't you talk to him about it? Wabaranze ngamba lwaki temwogera ne bawo? No. Mm. Can't. Bye. Lwaki? I can't. Ndeka. What if I do it for you? Kali nchikolere. You mustn't waste your time. Tomara budde bwosebo. He's such a stubborn kind of a. Oli musajja muzibu. You can never make him change. Tomo chusha ne bobo yagala. Yalokinga. Tachuka. Wali dabawo omukyalo oyo bannange. Kakati okolekera okudde wa June. Waliyo omukyalo agamba nti ono yamukoleranga sente naye okuva lwe yagenda emirimu tegitambula kyokka ate ba complainingiramu banne yabagambye nti mmwe. Muli bwana temumpa na sente ziwera. Nga bagamba ba prostitute bamutunda kaka. Hey, sanyu. Kabozi kubiri. Kusatu oba. Ono muyalinganga aleta sente. Sajja bangi nga balumbisa. Naye okuva lwe yavaayo kati munne yamugambye nti mbadde manyigo wamupangira. Ngabe erijja abeera ali mu lubiri. Abaali wano ali mu kuteekateeka ng'ebaayo akadde. Ye yatuuka yamala. Ate ani oyo mwami akomyewo. Saawa zino ng'atera kudda leeti. Hey, mother! Hey, mother! Surprised? Weewonyeza. How did you find me? Onzudde otya? Uganda is a small country for someone to get lost in it. Uganda nga nfunda, toyinza kumbulako. Ojibulirako walala si wano. You can have a seat. Tula. I'm comfortable here. Wano wamala. Eh. How is everybody? Bali bati. Before you get to know about anyone. Nga tonda bakumanya bala. Tell me, what are you doing here? Ukura. I looked for you everywhere. Kunonyeza buli wamu. Looking for me? Ngononya. For what? Kuchi. June. How can you ask me such a stupid? Oyinza otya okumbuuza ekyobusiru? Have you forgotten what you are? Werabidde ky'oli nti oli mutunzi wa kabozi. I found love in this man. Amune nafuna omusajja gwe njagala. Twaliza mu muli. Hope what, John? Wulira nombuli ampe su. You know very well we don't fall in love with men. Esubi kinga ffe bamalaya tetubeera mu mukwano. Stop it. Twaliza mu muli tompoleza. This is not about us. Bino sifwe. About me. Wabala nzenze ka. I'm now big enough to decide. Ndi mukulu okwesalirawo. Sirika. You should always shut up when I'm talking. Ato buliranga nga njogeranga nawe. You're now thinking that you're that big enough to talk to me like. Ari mbokoze nyo kogera nango oti. Mother. I'm not the same person used to manage. Sicha ali woli guruuza. I'm no longer walking under dark shades like. Sicha akolera wansi wa bidagiro byo. I'm now totally a different person if you don't mind. Era. Zegola banachuka. Njagala nkubuli. You're walking under dark shades. Girl. Nachuka sicha tunda kabazi kubiri. Obigamba ni kasiya. Gwe. Look. Daba yonno. You were ugly. Wali kabi. And I made you beautiful. Nenkufuru omuruzi. Give you a starting point. Nakuwa wota andikira. Around town. Okitegeera. I can do the same. Nja sobolira. Take you back. Nenkuzai. I found you. Enough. Enough, Martha. Mama lekera awo. Ebyo gendo bigamba abe wamwe. Now get out. Eno jiraba jifurume. Your house. Nyumba yo This alley. Amanguka. And you call this your house? Bweno jite iyo. I said I'm tired of hearing that trash and wickedness. Sagala kunangira ngabo. Get out. Furuma furuma umusajja anga nansanga nokunsanga bulire mbo simanyi nali ntunda akabozi kummeka. Yitawo. I have to leave. But Mrs. Lover. Mchara mwagalu. You must know. Manya chino. That you can only run. Kuduko sobala. Can't hide. Neto sobala kwekwika. A shock. Nzeno ndi go kwata. I want to see you again. Genda twali za muri chifiga. Kyakulemye obufumbo oli kufa otutundiriza. Gaba. Nze nga nzira ku ebyo. Mama nefu dolenzi lwango lugurege. What Yiba, to na. Leave me alone? What a nation you are again? Eh.
Are you okay? Ori bulungi? Yes. Hmm. I'm fine. Ndi fine. You don't seem to be okay. Onda bikira okubitabaira bulungi. I'm okay. Nedda ndi bulungi. Who's that person? Ani gwe sanza afuluma. The one I thought was my sister. Gwe nalowoza kuba muganda ange. Get him. Dindako. She's the one I used to live with. Oyo gwe nabeeranga naye. Does it mean she's the sister I met at last time? Kiregeza kwa yagala nokubira luli. Yo yenyene. But I told you to wait calling her. Nagambye omukulindo mukubira. I didn't call her. Nze sina mukubira. Then how did she get to know? Kati ategi data one. I don't know. Sima? Some people assume you had gone to the market. Baba yandabye ngena mukatali. The market to do what? Ngono nayo chi mukatali. I wanted to eat cassava and there was nothing like it. Nze nabadde njagala emiwogo nga biriwo sibitegeera. It's okay. Kali. Check it up with that. Ebyo tobi fako. Oh, hungry. Are you something? Don't hold it. Muwogo bwe yamulese yamukalanze bukalanze sitayire. Amusisi kabisa. Eh, leo si kamukazi gwe. Amusikide mumuka sibirungo. I suppose you'll be fair and tell me about that big thing you're talking about. Nende zawani bulide chichontegeze chikulu echi. If you don't jump the gun by telling me something, what would be surprised by you? Hakati munnange. Gwate oyagala surprise nje kubulirire one. Okay. Kale. So. Agali. Let's just go for shopping and get it for it. Gwe tugende to shopping then tuchete gekere. Mubage na mu shopping. Hello. Ineyo ka surprise alo. Okay. Kale. Okay. Okay. Tewali mutawana. I'm sorry dear but. Obose buno bogose mukwana. I'll catch you there. Siku sanga yoro. Neba nange rwachi. Ah, neba nange nzenya kana kugenda ku shopping up fenda. Mukwana tonyiga. There is something that is calling for my attention. Mune wali wechi neta za chikuru. Side of the city. Huh? Kale ulira. Somewhere. Ngoni funa wo yimirira awo. No mtwale wa shopping. Ah. Neba nange. Ndinako wembere embi. Yoka mudiza koti ye. Yamugana nokudda yogenda okunona engoyi. Babade bagenda kugula ngoye koti. Manye tai. Find a convenient place. Mutwale mu kifo ekya kabi agula ebintu. Oh oh. Panna ye kali. Eh. Akali nga tuyita bugenda kudda bali. Esimu gyafunye badde enkulu. Bwato nga ino genda okujolekerako. Wabada makaseera kano. Akali kumbe. The call sounded so urgent. Yes, I'm pretty kid. Okubere enko. Era mnange enkulu. We made up your mind about talking to him. Wasaze wokogera naye. It was not about talking to him. Mane sikogera ku. I just wanted to tell you something. Nenja galo kuba ko chegamba. Okay. Hey. Nze wendi twali mutawana mbulira kishu yakalo kogera ku. About how we met. Buti apo twasinkana naye. Is Jacob? Yeah. Ogamba Jacob? Bao ndiye. Seems like an interesting story. Yerabe kachinyuma. Yeah. Era mne chali chakabi. That evening I was winding up my daily routine at the stationery. Oraba je nali nkolera nali nteekateeka kugalawo. Actually I was locking the last padlock. Mtufunga nsibe kufuru esembayo. A man. Sajja wajira. Dashing. Nga papa. Holding papers for copying. Balenga kopi papula yagala kuzocha mu copy. I'm sorry I've seen no time limit on a signpost. Namne sirengedde ku budde bwe musibira wokapande kamwe nsonyiwa. Watu bayangamba. The whole place had already been contaminated with his oily smelling overalls. Bananga yajja nebintu ebi ngechifwa kiwambisiza nebiwunyawe. By his smile. Wabulanga mwenya. For any woman who would have fallen for it that cold evening. Omchala yajja. Mama jaba uyaze. Mutali mchala yali asobola kubeera nti ne kumwenya y'omusajja oli ng'ayinza obuta. Haliwa. Oyo. Yo. Linda. Let me go talk to him for you. Can you get? Please, Greg. Bambi, Greg. You. You don't have to waste your time. Toyo no nabudi. It's okay, don't mind. Go to fire. Nzi amateka nagasoma kumanyi bwe baganye. Bana agena mukuba oyo. Agena mukuba. Akuba. Aja muri nyamukali. Kalinda minyira. Na ya gala geze ko mugo bedera. Mbuzo mchara gwada bie na kuchochiye. Mukuru sewu.
You look like a changed person. Ondabikira nge yachuka. From what people say about you. Abantu engeri jiba kugerera. What's about me? Bangamba coach. You are. Wait a minute. Linda ku. Do we know each other? Twemanyi oba. I don't think so. Sirowoza. It's about Jamila. Bikwata ku Jamila. Jamila? Jamila. Yes, your wife. Mukazi wo. Oh, point of correction. Mukuru kankutereza. My ex-wife. Oyo yali mukazi wange. Yes. Okitegeera. About the court case. Ebyo musango gwo mu court. Ee. Oh, Linda. You a lawyer? Gwe mu namateeka awe. Friend. Mkwano gwe just. Hello. Manyi ku mateeka na iyo. just a little. Like, sicha amanyi. The first day meeting you're smelling overlords. The first cup of coffee. Chara badambo lirongeri je mwasi sinkana. Ebintu bwe wajjana bina buli chimune buchayi na ebidala byonna. Is that what you think? That's what I found out. Nembo wachusa anti cholowoza anti ache nazudde. From whatever you know. Sebo buli chomanyi. What do you think about it? Gochirowoza ako. Yeah. About the court case. Ebyo musango. Well, I would have thought that you're wasting your time. Zenga amanti omala budde. Ekisinga. You must as well know it. Eh. I wonder you got convinced with just a little. Kale shimanye nti bakugambye obo bokane bokubuzaabuza. One good hold of you. Lwaki bakukutte bati obutaala? She brainwashed you. Oyo mukazi yakunaziza mu bwongo nakusimula. She has that habit. Omanyi ayina embeera ezizo. Hey. You have the right to think like that. Oli baddembo okulogoza bw'otyo. You know just a little like you've just said. Kale olaba omanyi bitono. This woman undermined me right from the beginning. Oyo mukyala yannyomerawo okuva ku ntandikwa. She got married to me just to give herself a real fly. Sebo okwagala okunfumbirwa nga yagala kwetuusa gy'alaga. It turned right. Yeah. I nearly killed myself. Nze katono nette. Working just because of her. Omanyi ng'akola lwakuba ye. Life for her. Nene wayo bulamu bwange lwa mukazi oyo. You have no idea. Tomanyi. Wicked and selfish people are. Obudogo n'obuka. It held on. Okweyagaliza abantu bwe basobola okuba nabo. They end up destroying everything about them. Abantu okweyagaliza bakomekkerera basiranyiza bulamu bw'abalala. Do what I mean? Ogitegeera kyentegeeza. Do what you mean? But manyi ky'otegeeza naye. Be able to listen to your side of the story. No. Njagala mbi recording abiwulire. They show you my. Sera na budde mkulu. Seem to be something very important. I have to go to my office. Wechiba kikulu njagala mbi sheku. It's a reasonless story. Nenda muka maloko bila bwana. Sia. Nomukazi ono nga ajoga n'okujo kuno kumanyira kwa kikabo eki see this olaba bino obiraba and this bwadde no ne bamulaga bino byonna lodi agaye ni mwechi batabula sikira everything buli kimu nkirabi but that's the right thing for you to do. Neroza kye kisinga obulungi mu biwandi badde okola. I am a reasonable person. I can see. Kyotegeza sitegeera. I don't know why you're doing it. Manyi lwaki okikola. I'm doing this because I want them with me. Anti nkikola. I'm their father. Kubanga njagala mbeere n'abaana bange nze kitaabwe. Obulira. She couldn't have to forced me. Oyo mukazi teyani mpaliriza kutuka ku kino. Destroyed my life just because she wanted happiness. Omanyi okwagala okusiranya obulamu bwange olw'okuba ye yenoonyeza ssanyu lye. The way to divorce or not. Oyagala kumwawukanako. To the innocent children. Kankubulire bino bwe mwawukana abazadde. Abaana be mugenda okulabya ennaku. I think there is another way you can solve this. Waliwo engeri gye musobola okubitereeza. Puhada na fair. Bannange. Ng'abaali beeyagaddeko lwaki temukikola. With a woman who every after 2 years she wants to break out. Oyo nno ye mukazi buli myaka ebiri ng'aganze nnoba nnoba. Mama yafuuka nnoba. Leave you. Sikukkiriza. But don't change like that. Mukazi yakyuka nti abantu tebamala gakyuka naawe. Paul. Naka tuna bamu tebakyukira ddala. People do change. Nedda sebo bakyuka. Maybe this time. Kirabika. So, what do you think I should do? Kalolo za college. Talk to her, right? Yogana no mukazi. Do it again. She's just a woman. Oli mukazi abakazi tubamanyi naawe. Bira musajja. Omukazi ngwe kyakalana naye ng'odda ku ekyo. Gwe tegeera nga musajja. Lwaki weeko oy'omutwe? Ha! Wabula bannange! Ach! Ye kati nkole kimala okussaako TV naye bannange nze mpulira sikitegeera. Ah! Remote nkutte nfu! Nalumba endala. Kugambye, alina omuzinga gwa sikuliini ewaka. Fulati. Najja ayiwako n'asooka ayingira mu jokooni. Nyonta ennuma n'okunnuma mmali. Ebyokunywa amazzi. Mubira mu soda biki butunda bukyo yagala kyonywako akali bwakomawo ng'ayiwako obuyimba
Pia. Tunda watu mwana watu. Gwe sebo. Yeah. Gure hege wano. Oroza sigwe. Kare ulira ma. Happy birthday, baby girl. This is your day. Tora banga sanyu. Craig says you. Obo family graduation ni baletele ya birthday. Happy birthday, baby girl. This is a day, June. Craig says you're beautiful. Some barbarous. Craig, I got my tune on Bassing over on Jitana Muraba. Yeah, yeah, car. Happy birthday, baby girl. This is a day, June. Mama. Banzi chuki denange nzali dua na butono wabwe. Happy birthday, baby girl. Happy birthday, happy birthday. Akati sebo yamupangi sirize byana byatu bimuyimbiremu ne keki ne bamuwa ali eno wali amazi bwagayikira sinku bantu yetonya ne yogalabira kawo manye byabagagge byokulinda mbwetonye singa yebwayise a eyo mujifuna daily atene ebira mukutwalira ebintu ene yawa no jirabira ku fountain. I thought every month of June is celebrate, and today is 20th of June. Namu nechila ikabuli kwa mkaga kuba kujaganya konzenti kanchi kodile. Hawa banda msajja ayagala muwalo liba nange. Nangu bandi funa yomulenzi na njagala. Ha. Bagenzi na ube kubwa mubu hama nkubili. Enja mura gako na angedo. How did you know? Watake doti. Radio National IT. Ena kabila kukadi ye yo enda gabu muntu. Celebrate my birthday at the age of 6 when my dad was. Mama, zena semba yo babi seda dita atanga achari u. Mkakasa. I'm sorry. Bambi. I'm sorry about that. Mana insonyo woku. Nkujukiza magufa. By the way. Yo why? How did you come up to be John? Kari wajoto kuba John. My father told me. Tata yang amba. At their old age. Kubuka denga bakuzi. Month of June. Mwezi guwa mkaga. That God gave them a child. Omaka mayabawo omwana. Child was me. Mwana we yali nze. Oh, they named me June. Kwa kuntu umagwa mukaga mnanga, atenga banachikolera chi. Sir, there is someone here from... Sebo wali wava. United Telecoms. United Telecoms. United Telecoms. I tell him. Mugambe. I told you to tell everything. Nagambe bikole dekeyo nawe. But sir. Sebo. Remember, I have not even signed the documents. Oye nebi wandi kubira na baku signingako. Please, I have a trip. Nze nagenze wala. Ah. If the CEO calls, I'll be in the office the day after tomorrow. Wedi nda mukama afu wakuwa mugame nja kujio kuhu senchi. Ah. Fired. I already have a job. Baku gobenti inganjino omulimu. Ate guli wanti gwe. From today onwards. Guli mulimu. The job is to look after you. Nzo mulimu ukuvali lero gwa kura bilida. Ah. Kalinga tuvali tudake wa mama. Panange. Ah. Ninawe. Bere denenti. Eh. Ate ili ange size intono. Wabula panangu ina figure. Kanda beko kufithambi. Checho. Kati guli wa mekanti. Ya bossi uli walia. Gotu sasura. Eno kabozi kunya. Owa njagala kubidde mu tisasura wano. Eyazo sasura waliwe chimukoledde. Neba nango manyira. Kwega ogenzo kulaba nga. Jana ununiki ni wano kasia kumani na gende. Kondi kati meka. Kare jo. Wafafa. Iyi neziko litwalidde mu. Chogula tochirabie. Ye boshi wa abwe. Oh, ina sasulira wali. Uliyo muziki. Yangu tuwale chiwede. Hey mama, nange nafuna abana antwala. Ya debele liangu liise dene. Chokaba nango manyira. Lino liye dene nyo. Inhabitants of this most beautiful country known all over the world and out of Africa. Waliwa gama ntinga Uganda bwe manyi doku bere kula lya Africa. The opportunity of having what we have called the Infotainment Leisure Magazine. A platform that has come to... Kuliko programu yogera ku butabo. ...has been between the business community. Chino nonga baga amba chechi sinzo kuleta wu. Hili banna bya mfune ngelele bekanti ya anja ulu. Mkubongeda mbi bako. Deep into the kitchen cooking this meal. No. Only going to be a surprise to the people out there waiting to read. But even us who involved ourselves in the making. Omuchara na yasa zewa rabe TV. Kind tonight. Kulike bi ogiri wabantu ngele jiba ziba itemu. Everyone is going to have something new to wait for every month. So ladies and gentlemen, we now bring you the contract signing moment of the first ever most valuable magazine. Waliwo okusayininga akatabo. A shilling. Contract egenda okusooka okubira ey'omutawaana mu kusayininga mu contracts z'obutabo. Ha, ne balaga bagendo gibeerako mu gisayininga. Kakati mama.
Bigi mama ali eno. Basa ine ngabutabo. Aba. Basa ine ngabutabo nzene biana. Mbitunda nyanya. Bano basa ine ngabutabo na yaba chalimu. Linda ko. Soko leke. Ani guasa ine nga na yoyo. Ha! Nga si juni. Don't you blissful like I am now. You become speechless. But I want to thank my team for the hard work. Yanga nakuwa basa timu yangu loko le dawa mwenyo. Oh, that led to. Sebo Lord ya mwenye ndibi kuwede nako. Loka tumaze ba. Because the support for my fiance. Lord ya agendo kule ngeda anga seba yugeda ku fiance wembu ya mwade support yona. Ha! Ayayayayayaya! Bigi mama alenge dina gamba. Hey! Hey! Nze nasirana rwa saizi. Uno mwana tukatia bwati musoke muleke na mwe. Ah. Na alengela na gante bintu sibi ya kusaga bidi siri ya sika. Tupa tuchari no one. Waluwa gusi. Ah. Bede dene. Chokaba nange. Yene wewa ambiela wewo. Bwewa chari. Ulire mbele yu. Bwewa chari. Tewali si wabiela. Juka lodi ya gamba konti no. Eh. May I help you? Owa yonku yambe. Are you lost or something? Obuze, oba. Yes, I'm lost. Gama zimanda bikambuzi. Because I don't know who you are. Kuma shikumanyi. And what you're doing here. Eno kula chuan. Apartment. Mu apartment ye. Please. I stay in this apartment. Ze wano wembe era. Should I say you made all? Go mukozi wawo. Ane danze go bagendo kuwasa. You want to make me think that you're Greg's fiance. Kwa gamba yaka nakundo woze santi ulimu fiance wa Greg ni sikuro woze sa just era bwe chiri. He didn't tell you he had a wife. Ya gamba anti ayinomo kazi. He just kept you in the dark. Oba yakumira mu chizikiza. Kumbe ya mugamba domo kazi ya teka yali imbarara. Kia pretty. Kari mwana wei imbarara ya izire. Some of us have worked really so. Mwe mubereyo mubabu ni inkini. Mulu umbe ntuyo zafuze tukorele demwe gazie. Trying to have for free. Mwaga nafuna bya bwerere. Laban no kano. Gwena butono. But. Wabula. It's not too late for you. Obude sebo nina yita. Man of your own. Genda weno nyezo mwashadja. He can be around the door. Ya inzo kubo kumpia. Somewhere else. Obe warare yu yuna. But this one is mine. Na ye wano follow ma. Mwe girisa giriso jore ita wano. Buwato buwe nombo ingi lida maka gava andu. O manje nabiko lida bino. O mkazi duwala bie kutivi nti wali yo fiance naga e. Kambe na rugayo mbarara. Aise o mahangu. Kari okuda kibari ate. Ono buli jako mauna asanga nga kutivi. Bamukone dobu ziki. Lila inafilimu jasa anze kujata tila kudaba. Ayi. Umukwano ya chusiza tuni. Kati alaba filimu, haba denga kububu ziki wanu. Namu nonya ako, wate sebo. Hainza kubalu dawa. Yagada kutege dawa jari bichibu webitio. Niyo mchala. Mchala waluwe ya mfubutude na mga anyabu. Jawa nofiga yeye numba genda. Saja wavamu saize nene nada musaize entono. Umanya chifuse chilara. Kati. What are you doing here? Owa yokola chuan. Nena wola musabubi. Iye. What is she? Ono mukazi aliwo. Who? Ani. I mean the person you found here. Ngamba go wasanze wano. I did not find any. Sina sanga muntu yenna nze wano. Ebichi? Okay. Kali. Leave. Wamafuruma. Anyway. I'm here so that we can make things work out. Nzize tubitereze. Mazima soko labe na we. Do we from your composition? Nyabu. Because I got done with you. Nze gwe nakumara. Talk about it. Bichi. There is nothing to talk about here. Tubiyogere ko. Nga tuogere kuchi. Because I tried to bring it to you. Anageza ako. To wait. Okubu ulira. Please. Mwasi. Leave. Furuma. Greg. Nae Greg. Realized how important. Muna isachi manyanti mne gwa singa. Ne kati Greg gwa singa nchimanyi. Really love you. Mkwanu mkwagala. Don't go agadizayo. It's too late. Obudde buyise. Furuma.
niba nae gure tongulegesa iyi kati nkole ntia oyagala nkole ntia. Greg, I can't. What have you just said? Ogambye echi? Greg, I can't because this sija genda kubanga wano wange. The house you want. Nyumba joyagala bera nayo. Nedda nawe nkwagalira mu Greg linda ko. Nawe wena. Greg, what do you think you're doing? Kulozo okola chi? Kwa Greg. Please. Guligoli. Guligoli. Greg, Greg, wait. Guligoli linda ko. Where do you think that you're going? Kulozo dawa. Everything. But leave my life alone. Twala buli choyagala nze nesoni wa. Sagara sagara. Nikaranaga katsaja kazimu. Muno nakwambalira nakamasuwati. Notamulawa wanange ensegenda wa. Government ingatetuyambye. Ah. Eh. Naba narugambarara ogumusiza. Eh, takumanya ninjo mchiga. Haima. Eh. Nja kumwegeresa. Warugoza nyira ko sebo na ganti va mubiri. Yakulagako. Kakati ndo mukaseera kana wetegereze. Gurege bwayita wogendo okudde bali. Nasoka naloza muna gamba na yeddala ddala. Omukazono. Kakati alabika yango bedde banange, yango bedde omwana wabandi Juni. Juni abadde amulaza obulamu bwabo lekika. Bacha musene Juni bacha kadeba. Era babadde bonna okumwaka mulambirira nga bulamu butambula bugenda maaso buli kimu banenga amutwalako mu bufo bw'enjabulo n'amubuulirako bulamu bwe ensonga ze buli kimu kwegamba ng'obulamu bubadde kyekyo naye zira esoli figa liberedde ni. I never knew I would be anyone's Princess Charming before. Kale saki lowooza ko nti nsobola okubeera mu bugumya bw'omutima gw'omuntu yenna omulala. Nankubulire. Baleyo mpadde obulamu. Nze buna sibulabangako. Bino kakati tuli yatandika bifuma. Ng'alaba nti ebifubi abadde yatambulangamu n'omuwala. N'essanyu eribaddewo. Omukazi yamugayinza sinnamulabako. Kumbe yamufuumuula. N'amugatonza nyirira ku byange. Genda ononye omusajja owu. Omanyi ono gye namujja. Gulege aga namujjawa kiwato kya nnumba namujjawa omulala bannange ngenda kumujjawa oyo mwana abandi azagamba va kubiri Gulege agamba oba nnyumba gy'oyagala yeeyo kalale agenda okukwata ekkubo okulekera okujja gy'akoleranga ne muyafu esibe baabo Orowoza n'omuzaano nigwe okola kiwano ha? Wagira ngu ni I told you nagamba I don't want you in my life anymore. Nze gumbulamu bwange nakowa. But it's you who's walking into mine. Agwo yingirira obwange. What do you want from me anyway? Yika kyonjaga zaaki ero gwe aya banze nikugambire Greg, Greg, I want us to get back together. Toyagala tudingane, njagala tudingane bannange. Kudingana. Us? Fwe, nze nawe. Getting back? Tudingane. Don't talk like you're getting insane. Leka kuogera nga alaruka. As far as I'm concerned. Nze ndo ngawe ngabwe enda. There is nothing like us in between you and me. Nze nawe techiri yo. Ne bannange. Gomusiza takundoraho. Greg, don't you see that things are already working out? Tulabanti ebintu yorede bitambula bulungi. And your company is moving on well. Company nge tambula bulungi weti. Please, get out of my office now. Wamu ya fesi yange gwe. Gomusiza gwe. Come on. Liko now. God. Call it our office. An office ya fesi. Get out of my office. Furume yange office yange. Si ya fesi. If I was an intruder, I would have gotten out. Nagamba manyise ngamba de nyingiride buyingirizi nandi bade na fulumi nayo obuzibu. Let's look beyond these walls. Soka utunulera bi.
You think things just happen like that? Olowooza ebintu bimala gabeerawo bubeezi. And has opened up and then they fall down on earth? Olowooza nti bibeereyo ne bigwa ku nsi bwe bityo? Don't. Sebonedda. They are made to happen. Ebintu bikolebwa bukolebwa okubaawo. Mukuru sebo. Oh, madam, you came back. Hey, madam, wakomyeo. Echi? Be gone. Muli kuchiwan. Echi? You know her? Ono mumanyi? Eh? So this is being your setup? Hitegeza baby no. Diindako. I instructed you to watch over him keenly. Nagamba mugeni mukume bulungi. Go on smoothly. Neno mukwata mporoni. You have been doing that. Baden chikola. How did he get out of your sight? Hati akuvaka atya. That tiny woman. Nagena abena nabuno bomunumu. Chikwato cha numba. Madam, I didn't know. Sama nyanti ayina chikwato cha numba. That deep. So you've been involved in this whole set? Eh, chitegeza bino bino bibaddemu. And made me look like an idiot? No, ndabisanga musiri. You a man? Ngate nawe oli musajja. You're fired. Wamanku gobye emirimu gyo tokikoze bulungi. Nagamba muku ongobye kale nange sina buzibu. Ngenzi. Greg, where you go? Godawa. Wherever you will find myself. Wenezula wonna. Iyi tubere babiri. Have a life back. Kambi tudingane mkwano. No, I don't. Mm-hmm. Too many waters passed under the bridge. At the time maybe you would have held on to it. Kankubulira amazzi gakulukuse mangi kati. Tegakya asobola kudda. So you want to leave everything I've struggled to. Kakali buli chenga koleredde anjagala tuddingano yagala kireka. Ono nyenna mtono. Tilize the skinny. Nabutono enaku zendo gwenjagala nako wa masavu mangi. Dinda ko masavu mangi atya nawe. Munabutono kati yali ku mulembe. Masavu mangi nedda. Kali waita wakudde bali eh. Bananga arabi kali nam. Hello. Yeyo gezanga ataina mudomo. Mbo hello. Kali gobo obulira. Ala bananga omusana gwake nakuzino. Oba wake sige bizigo lufufufufu omusana. Namulaga ku mama weche yamuwa. Okuguru. Bananga. Yoka. Simanjira de chinyege. Aine bizibu byono biyitirivu. Ona anonya gwako. Hello. Owa iwa uje bali mkuru. Bale nda bisentia. Olabisoti agenda obuze nyoko. Nze nkulabisa. Anonya mbu bamubulire bwalabise. Mama crisps zino. Aha. Obuntu buno bana ibuwoma. Nobulyanga bonna buwomerera nyine. Nakabwatula buba bumpu anchi kubwatuka bwatuka kati. Hello. Banange gwe sebo obuli yako buwoma buno. Buwoma. Kwe gama ndio bobo olukumi omalongo zo bo mtwalo. Banange onalabe kanno kibuka. Tasoboke ya niyo kumalira uwa nubuntu wa inga njina jenandi bulide wali abastegera gwe va. Abuteko mwabulida kwa wali niyeko oli ya kaka antukamobo gendo gulubula kanana. Mweli salisa nyebi abachara. Kakati ono yarumu suramu mune babu samudiru. Wekwole kela najja. Pamo teka mudira. Omukazi yali nagani mwana. Sajja chade kawo ni hitu pange pange to chivu omulimu. Chizimbi lebo ni chimubi onanze nja kudabuzi. Kasana manyanti company yange. Kadizile tamu newe. Looking down again. Man. I didn't wear thanks to God for this small city. But I knew you were still around because Kampala is a beautiful place than Jinja. Manyo chali wo kubawa nwarunjo singe wa mwe Jinja. Mwana wei dinda. You should have to cry on because you were fired. Chichi. Kadononya wo kabirida kubanga bagobie. Dad can get back your job. No. Oyaga nakunta bidanzile yu na wei baku uomori. Tia. It's just that I thought I should look for you and talk to you like man. Dobo zesante kankunonye tuogede ngaba sajja. Ngaba sajja. A friend of mine got me a job from that woman. Actually it was his job. Mukwano wange yampa omulimu. Do it. Oiranga ayita mu mukyala kubanga mutufu gwe gwali mwangu nenga asinza gwonona. Dead for me. And that's what I put into my script. Sajja gwe. Believable. Tokirizika. How about the man in the picture? The one you told me was the owner of the investment group. Ado musajja gwe wangamba mbu yakulira. How about the board I made? Was all fiction? Oluchiko de nasisinkana. And like I've just told you. Luna rali lupange. Was given a task to make. Ze gambe bampa mulimu nange nga nyina kola ngabe bandagidde. You know my film director. Hey please. Owaye.
Why don't you clap? You mean even the call to the CEO's forum was a doping just? No, Luchike, Chitegeza. I mean, it's or was a genuine one. Yali yachi yali. Only that it wasn't about the forum. Aneda yali ya darana ye. He not informed me that I had to be on location somewhere. Ndo wazabali bagarambeko wembe ila chisoboro tambolo oburu njikuwe kumkubeda ne simu ngeende. Simu yali yo. Nange bakanza nya samanya. Yee, ulijone ndo waza. Guy, if you're not inspired by anything as of now, akati, I can take you into acting for movies and tugende, get a lot of money. Tugendu zanye filmu bubata nabi okula filmu inaku zinozikula sente mpiti nifunyaba na basa nyebi na Uganda gwe. Ulapo otia. Ulira kwa mwa program. Kwa mga ni mune uliga ya labi kwa burungi. Sente kati mufilmu ziri muri mpiti nifunyo tugende. Alata ja kwa gara. Wemba juki ni zabote nifuna te filmu za fezaba na Uganda mbutufu zoka kati ziri kustandard indala nyo. Ila weteke doku mida kusupport team. Ukulaba nga tulino kuwagida chinoche njini chigende masu. Ache nafutu labike ukatale kensi yona. Ukuzida hile kitinga, ukuziza nya. Wamuno producinga. Buja chencha kumachanga gwe sita. Bazungu baje wanonga gugu batuwala. Ulino kulaba antinawe uchenye gidamu. Tunolida. Kakati wakule kido kudibali. Jacobu. Nemuchara weha. Banange chiitirifu no Jacobo yadingana no uwe yalinga kanti anze nova ngenze bichi. Oh my god, anange agendo kujira kutinga arabono naja mushika ni bali chokate kakati ebintu bizibu. What are you guys doing here? Mwate mukola chiwan yali munaku bano bali okay obola mutani. Fact, I should thank you for what you did for our family. Banange che watukolera ngwana kwebaza. You guys got back together for mwadinganye. Well, eh? How you did it, but simanyibo wachikola. The whole world should get your number. Wabalensi yona yandifunya akasimuko. Things are not going on well. Kichi bidu wonjo ba. You can now become a lawyer. Yo. Nika tusubulu fuka munda mateka. Back. I don't think I can admire a big one. Naga antike mwadinganye sicha ayagala. Talk about. Kubate balo ya bibali baba ula. Nze mbasi cha yagada kubalo ya lwansonga mbeda muku wabula ya ula. Yes, LJ. Kwe kwa gada muwe kadi. What? Wait. LJ, uwa? Ha! Ulila buwafu ni simo yama. I don't think so. Oh, tukuyambe kwa, Tonyamba mwondike, ii? Nange simanyi. Ni uu nyamu. Kakari LJ ya mkubila. LJ omujukira. Kobula gai. Mukuru tompadeza, okada kwata abadda yisewo ngazimuleta kati mwana ya demu namulabye kakati unamukantia ajali eno mukatanga sya uno jali namulaba kumbe gali yobute yingirawo ero jitu kunonyeza eri oliruda wagwe yatugende mwana wali wait to get this. Hello. Hello. How are you? I'm looking for someone called John. Somebody told me that she's here. And you are? Oh, are you Gwani? Greg. Is that Greg? So you are the Prince Charming? Ah, you're Prince Charming. Think you have committed enough? Umana amanyi tomu banyabonye zachimara. Here for another humiliation? Madame, okomye woyonge no muswali zedara. No, madam. Madame, nidda. I don't need your explanation. Nagara kunye nyonyora. I'm just feeling sorry for Leanne, boy. Banna insasiro mwana abani. You knew you had a woman. Wamanya. Well in love. Olino mukazi mweya gara burungi nyo. It's back to your house. What do you want with her? Daye wa mumu akazaji. Do you think she deserves better than that? Toro zatu mwana bandi agwani robo damo businga kuchino. Madam. Madam. I'm here because I love her. Nange chinde se kuba mwaga. Ono mwana I have in my life. Omchara gwenja gara mubura mubu angu. And want to take advantage of innocent girls like her. Muli kubana babandi abata ina mitawana bwe mwaga la muza nyireko. Leda ba ma. You do. Mwaga la Yes I do. Mwaga la. I do. Yes
want to help me see her move. Nyamba mulabeko. Please. Banage nyakutuka omutima gwantu seddeno ku meme natero gufuruma. It's too late. Obudde buyise. She has just left to her home village. Yaze yodda mchale wabwe jabera. Eh? Please. Bambi. Can you let me know that village is? Ndagirira yewa. Ha. Please. Nyamba. Continue wabwe eyo. Mpulira tololo. Bebedereyo tololeyo. Bana bebuda ameyo. Wamabwe bulungi bwe yali alina. Mukaseera ako n'asooka atandika okujjukiramu. Ha! Ebyennyanja baabikubisanga mayinja. Ogambye obulamu nga muli mulaavu. Buli kyokola kikwatayo. Omanyi okuba ebyennyanja n'amayinja. Njagala weetegereze nate mukaseera kano. Obulamu bwe yali alina n'omwana w'abandi. Bannange nga bwe buno. Kwegamba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Naye kati bamugamba nti alabika. Ayazeeyo tolole eyo bw'oba omwetaaga gy'oyinza omunoonya ajjukira nga bajja beevuga kagaali n'omuwana mukazi wattu yali afunye essuubi agamba nti mubutuufu ke nvudde eno muntu bw'owona ekimumbaasa omusajja n'aga nti katuli beemunyonyo aa naye kumba omwana w'embalala agenda okudda n'aga nti banzarugayo numanya nti kati lukuze kale oli atambudde akawerako anti omanyi Eastern Region bwefaanana bataddeyo ogenda maso butereevu olina evijja samedamufidokitanze naku temu tulaba Sweet June egenda maso director tiaba yokaba director zikati bangi mu kintu kino era bwe nkutegereza nti nate sinema zaffe ezabana Uganda tuteekeddwa okubeera nti mu butuufu nze atoba kati mpulira nti zennyumira okukamala obukamazi muve ku ndoboozi eri enkadde gye twali tulina naye kati ate zayitiridde anti abaana bakola kyetutegeere kitunyumira yalinga n'ekiwato kya nnumbaawe bannange nga se muzibu majibaga nti eyo sayizi tekulema kusitula ne mu mugugu ogipakiramu n'otwala muntu wo ati okutuuka eno loodi baamulagiridde mu kyalo n'aga nti munnange anoonya owuwe takooba kutambula nja munoonya mpaka oba yaddawa naye nja munoonya nagamba nti gwateekateeka omukolo olina embaga Fiona Cakes Bakery kati agguka ku baana ayagala ababuuze gwanoonya oyo waawali eri waawali lwaki temuntwalayo iisya ate ekyo nakyo aba Fiona Cakes Bakery butereefu bakolera cakes ez'omukolo gwonna mbaga kwanjula kasiki birthday party graduation bali ku 07049 94083 beekwate ng'olina omukolo gwo ogwetaaga keeki bakola mu flavors zonna ne colors wamu ne size ate gw'ayagala boogerera ku mikolo ate awo nkubira bukubizi nemba kutuusaako nkuwa peya anti side zonna mbalina eyange 07068 289 97 tugenda maaso wano nno wa mikolo gyawano ekibagisamu kino ekifo kitukuvu kyona gyosaba katonda akikuwa eno olina okubeera nti toleetayo gasiya wanga tozo wano watukuvu oyin era ne boosabirawo okifuna nti kale kati eno toyisawo ngaato oleeta engaato wano oba oleesa obuzibu tuli isitaani obitegeera yonna kyova olaba nti sinema zaffe ate kati zo zayiseewo anti buli region gyetuli oba north oba east west south yonna kali gobe nayagala okubeera sita naabwe jjawo twegatteko kakali bagenda omubuulira juni bannange juni addusa agamba ndeka nakomawo mukyalo gye batamanyi gye batanjogereko ndeka maama tonno byamutima tonda byannaku ndeka nze nabimala saagala kubidda mu nvaako ndeka takyayagala kumala byannaku ndeka juni bannaye juni juni bannange
Lwaki nkabya bannange? Omukazi wo yangoba. Neki, nsonyiwa munnange. Nisore! Oli nsonyiwa! You mean? No, I'm not. Oli muzibu nnyo, Nedda. Oli muzibu nnyo! Ndeka! Kale wandagira ky'omutima n'endowooza nkufunye. Kale bambi. Yoni. I'm not here. I love you. Bane nkwagala. Agaddala. Nkwagalira ddala munnange. You don't love me. Tonjagala olimba. If there is anything I can do to show that I love you. Bwebaayo kye nsobola okukola. Okulaga nti nkuyagala. Bane nja kikola. Really? Okakasa. Okakasa. Ddala. Kale bambi bwate mukazi wattu, ng'aba omanyi nti omukyala aba ayagala kwagalibwa n'okumuwa essuubi ly'okubeera nti asobola okweyagala mu bulamu. Lodi agamba kannoonye owange era asobole okubeera nti muddira. Oli alabika embeera yali yamutabukako. Manyi abaana b'abagagga tebatera kwagalika, akussa ku puleesa gwoye nti kayeefunireyo ono. Ekalungi. Love me very much. Neyo njagala. If that could be the word. Agabalayi bwe kibanga kye kigambo ekituufu nkuyagala nnyo. Believe you. John. Yoni. You have to. Njagala onzikiririze. I'm now jobless because alaba n'omulimu. Against my job. Sikyali na lwansonga nti nabadde nnyina okulonda ku gwe n'omulimu. Think I can do to show you that I love you. I can do it for you. Naye bw'aba wukye nsobola okukola okulaga omukwano ngamba nti you really sure you can do anything for me? Okakasa osobola okukola kyonna ku lwange. At least for once. Kale olwolwo. Put a little trust in me. Njagala onneesige. Can you help me achieve my dream? Kale osobola okunyama ntuuka ku kirooto kyange. If it's not breaking into heaven. Bwe kiba si kuyingira ggulu kuba sinatuusa kufa. When I was a little girl. Nga ndi muto. I had a dream. Bannange nayinanga ekirooto. That when I grow into a woman. Tebwe ndifuuka omukyala. I would wish to get married to a lawyer. Njagala nfumbire munnamateeka, eh? But you said you can do anything for me. Togame nti ojja kunkolera buli kyensi. Bannange wulira bannange okusoma kati kulabayo ate. To leave you. Oyagala get married to a lawyer? Nsoke ondekewo ogenda ofumbire lawyer. Ha? Kwe gama nze nkuyambe nkufunire lawyer omufumbirwe. Naye bannawe mukazi ono. I want you to be that man. Nedda njagala gwe oba lawyer, eh? What are you talking about? Biki byoyogera? No, that's not possible. Tekisoboka. So you're just telling me lies when you said you can do anything. Ekitegezo badde olimba bw'ogambe ojja kunkolera buli kimu. Kale laba. Don't play. Joni nedda leka kale. Looya gw'oyagala. I'm not going to allow you to run away from me again. Togenda kunzirukako n'akatono. Ogenda kukola ki? Hmm? The truth is, ekituufu kiri nti I meant it when I said that I can do anything for you. Nakitegezezza okutegeeza nti nsobola okukolera buli kimu. But wabola? It's kind of complicated. Ebyabalooya bizibu. My father squeezed me hard. Kitange yankunya nnyo ku byakubeera looya. Even green to enemies. Because I refused to succumb to his ambition. Twafuuka balaba olw'obutayagala kutuukiriza kye yali anjagaliza. But because of you. Naye olw'okuba ggwe. I'm going to become one. Wallahi ngenda kubusoma obwa looya. Ngenda bubeera. Wulira laavu kyesobola okukola nga bulijjo nengamba nti wano sijja kkasussaawo wabulaka tukazingireko wala naye akayimba kakunyumire. Big up to Tiawa the director and the producer Greg Alex Kakoza June nga Akitui Fiona n'abalala mwena. Tekisangika okufuna omuntu alinga gwe si kyangu. Laba kyonfudde wano wetuse lwakuba gwe sama mukama akumpe buli ky'oyagala. I want to say thank you, thank you, thank you. Anti serenda sama mukama kuwangaze kuboneze mu by'okola. Thank you, thank you.
wasembeza wafula omwana wakobola mupya wansija mukizikiza kati ninga tategeera kulukuta masanyugoka